tukubire Mukama mu ngalo. Saba tusooke twanirize omugenyi waffe Reverend Maxwell Ssebugwawo owaffe. Saba banjulire Mama Mubuulizi. Saba okubanjulira Mama Reverend. Saba tubenga okufuna wanatuwabo. Saba twanirize Metroni w'omugole. Yo sister wange. Bwe twabadde tusaba nabanyumirizaako kasitole ka entandikwa yange. Entandikwa yange ngenda kugibanyumiza okuva nga mu lubuto. Mujja kumbuuza nti wabeerayo otya oba wabimanya otya. Naye mama wange yajja ambuulira ebigenda mu maaso. Ebiseera mama wange we yabeerera olubuto waliwo olutalo. Njagala otunuulira omukyala ali olubuto olukulu asuulirirwa okuzaala naye ng'emmundu zitokota. Akati wakati mu mmundu ezo ezaali zitokota nagenda mu kwekanga okugulu kwange okumu ne kulemala ne kulemerayo. Bwe kwalemerayo mama wange yakola kinene nnyo okulaba nga ntwala emulago ne bansiba ebiseminti n'abeera mu mbeera. Waliwo ne mukulu wange agenda kutwegattako okulaba nga nakiryowa nva mu mbeera gye nazaalibwamu kati nga nsambagala n'amagulu abiri. Kyebaliza Katonda. Libadde muwanvu okusinga wano naye amasasi ago gampisa bubi nga ndi mu lubuto. Buli lwe neekanganga ne neesika senga nze okukuba wanvu aboogerwako. Ekiseera ekyo nga kiwedde bassebo ne bannyabo natandika okukula ng'omwana yenna. Bwe nali mpeza emyaka 8 baali bagenda kunsalako omutwe ekizadde akabaana. Naye mu kyalo eyo gye twabeeranga nga bateekako ekizindaalo ti bw'olaba akutte ekikapu n'ejjambiya nga mudduka. Twali tuva ku luzzi ne mwannyina zanzirako. Omusajja ne tumusanga akawungeezaako. Omusajja n'atusimbako emisinde emiyitirivu ennyo. Naye twasuulawo obudomola ne tufubutuka emisinde. Naye bwe twatuuka waka ne tunyumiza ssenga n'atugamba oyo yekisala baana bwe balanga. Mukama ekyo nakyo nakituliza. Nali ndi mu kibiina kya 5 nawonako okubojjebwa emisota emirundi 3. Mulundi ogwasooka mumanyi abaana abato nalina efujja ebiseera ebyo kati sikyalirina. Kakati senga wange yagenda n'ankubamu n'angamba mwana gwe lwaki enkumbi ogisimbako omukono n'omala ebbanga nga tolima. Kati ne neesuulamu akajenjegule ne ngenda nfuna awantu ne neebaka mu kasana nange mmulumye. Mba ndi mu kasana neebase essaawa nga 8 ogw'emisana akaaka nzenna nali ntuuya ne bulungi nnyo. Mwoyo simanyi ngeri gye yampawamusaamu nempawamuka omulundi gumu bwe nti ngenda okuwawamuka nga salambwa ayasamye andiko bw'ati nenfubutuka nenziruka. Omulundi ogwokubiri nali tumaze okulima nabagambye ngenda bawanga okuva emabega
mulabe Mukama lwaki tusaana okumwebaza. Tunyuse ku lubimbi, mumanye emiyembe gino egyengera ne gikweya ne wansi. Kati mbadde ogw'omuyembe bwe nti kumbe temankima liri kulirya egolodde bwe riti. Mu kukwata omuyembe ne lifubutuka ne lidduka linga Mukama ng'oli w'amaanyi. Ekyamazima olugoye awo lwe naluleka kuba nalaba ng'oba obugenzi ne ku lugoye lwange. Twali twakamala okuziika omwana gwe tusoma naye ku ssomero era nga naye musota gwe gwamubuze. Omulundi ogwasembayo ogw'omusota mwannyinaze oyo era bwe mbagambye anzirako, tuyina bwe twali mumanye eby'abaana abato tukaayana. Fuluma mukabuyonjo muzimanye ezaffe ez'omu byalo tekuba nzigi. Kakati aŋŋamba fuluma nnyingire konze sookondeke. Kakati aŋŋamba labalaba omusota guugwo nga gukutamye bwe guti gugenda okumbojja. Kati nze nasooka ne ndowooza nnimba nveeyo ayingire naye ngenda okutunula waggulu bwe nti ng'omusota ogwakula ne guwola. Ekyo kyonna kiseera kyange eky'obuto. Mujjukira era kkanisa eno ngyebaza nnyo mwaka gwa 2009 nali omu ku bavubuka abaasibwa e Kayunga. Abavubuka 28 nga ndiko omuwala omu ne tumalayo ebbanga lya myezi 6. Naye nneebaza Mukama, abamu be baatusiba nabo bafudde. Nakiri owanzaani Mukama gwakyaleseewo. Ekitiibwa n'ettendo Mukama bimuddire. Mukama Katonda ampadde abaana ate nampa n'abazzukulu. Ekyo nno Mukama tukimukubire mu ngalo ez'amaanyi. Abantu bangi banoonyezza abaana nga balina n'ensimbi empitirivu ennyo naye nga byagaana. Naye Mukama ampadde abaana nampa n'abazzukulu nampa ne bakaabaana. Bwe muba we muli benkonyeeko mujje wano, abaana bange ne bakaabaana n'abazzukulu. Bwakabaka Mukama ampadde obukulembeze. Mama wange nga tannafa namugamba naye ekyogero ekyange wakiteekamuku luweeza olulala olw'obukulembeze kuba buli wenkuba omutwe ndi mukulembeze. Olwaleero nabanyonyodde ndi mwogezi w'ekika ky'empeewo eyo gye ndi. Mu kkanisa wano we mutudde nze zooni liida atwala ekitundu kino kyonna wano. Ate ne sikoma ku ekyo nze nkulira bazooni liidaazi bonna ab'ekkanisa eno. Mbadde mbanyonnyola bassentebe ba Lubaga. Nze mbakulira bali bassentebe 146 Nakiri Owakira 508 abeere nga yabakulembera. Ndi mukulembeze mu biti bingi. Mumpulira ku leediyo Nakiri Owa nga nze mwogezi wa CBS Pewosa omwoleso gwa Ssaabasajja Kabaka. Ebyo byonna tubyebaliza Katonda. Basebo ne bannyabo mwaka gwa 2013 nayitamu okuba nti ali wano. Neebaza Katonda. Biri 13 jange yimirira. Nsabole mukaaga kuba tugenda ku nkaaga. Waliwo kansala mukwano gwange ne mukubira essimu ne mugamba yanguwa njagala genda Mmengo olubuto lunnuma. Kansala oyo najja ne tugenda Mmengo ng'era omuntu yenna agenza okuzaala. Ne tubeera Mmengo okuva ku ssaawa 7 ogw'ekiro okuzaala nga kugaanye.
ne banteekako eccupa z'ebisa kuzaala ne kugaana. Ne banteekako eccupa ey'okubiri ebisa ne bigaana. Ne banteekako ey'okusatu ebisa ne bigaana. Ne banteekako ey'okuna ebisa ne bigaana. Kakati olubuto mu kifo ky'okubeera wano ng'omwana agenda okuzaalibwa lwakola akasumbi mu mbiriizi. Ne lukola akasumbi okudda sayidi eno. Naye n'abasawo kye baali batalabangako era baakyewuunya nnyo. Bwe ziwera essaawa 3 ez'okumakya ne ŋŋamba abasawo obulamu bugenda. Bafube okulaba nga mutaasa obulamu bwange. Ne banteeka ku katanda ne bantwala mu theatre ku ssaawa 3 ez'okumakya. Jackie oyo ne beeyali nabo kuba nze nali simanyi biri ku nsi. Ne balinda essaawa 3, essaawa 4, essaawa 5, essaawa 6, essaawa 7 nga teri kiva mu theatre. Njagala okubyamu akafaananyi ng'omuntu wali mu theatre gw'oli bweru olinda. Ziba ziwera essaawa 7 ogw'emisana ne mbangadde engulu bwe nti ngenda okulaba nga amataala gaaka nnyo. Naye bwe nali ng'ategeeramu nko katono nenda okutunula ku katanda nabalamu awo baddokita 10 nga bonna beetoolodde akatanda kange. Kye naddamu okuwulira nga dokita omu annyigako bw'ati n'agamba, tumulongoosezza waliwo ekibuzeemu, bamugambe tugenda kumuddamu mulongoosa. Nakoma okuddamu okuwulira nga bankuba akayiso kaakalifa omuwana akalala. Nenzirayo mu kkoma. Ssaawa 7, ssaawa 8, ssaawa 9, ssaawa 10, 11, 12 abooza amangu ku mmunye ne bazooza nga bamanyi mpiseewo. Naye nga ye omwami ono ali mu nasale eri kye yeekola emirangayo nasale yagiwamba yonna. Naye nga maama we yetakola ki? Talabika. Basebo ne bannyabo ziba ziwera essaawa 1 bagenda okulaba nga nyeenya mu mukono bwenti. Ne bagamba alabika azza engulu. Ne bampita bagenda okuwulira nga mpitaba. Ne banteeka ku katanda ne bantwala woodi bwe nasanga maama wange ne baganda bange n'abantu bonna nga bali mmazi. Olutalo terwakomaawo. Mu lunaku olwaddako ne nfuna omusujja ogw'ekitengo. Abasawo baagala okunkebera omusaayi balabe oba musujja ki ogunnuma. Baagenda okunyiga buli we basobola okufunayo akatondo k'omusaayi akamu nga sikalina. Ne banteekako omusaayi eccupa 4 naye nga tebamanyi kiki kizinywa. Batuukako mu kaseera akazigizigi ng'eddwaliro eddamba ery'Emmengo lirina eccupa 4 ekika ekyo nze kyenkozesa. Nga waliwo omukyala eyazadde nga tukozesa omusaayi gwe gumu. Naye omusawo eyandiko yabagamba guno omusaayi gwa mukyala ono sisobola kutoolako wadde. Era ekyamazima omwana oli yafa. Omusaayi gwonna ne bagonteekako. Mukama yeetaaga engalo ez'amaanyi. Ebbanga lye namala Emmengo awo weeks 2 nga sirabanga ku njuba ebweru simanyi bwe wafaanana. Naye neebaza Mukama, neebaza Katonda wange, kubanga we nali mu woodi baafulumyawo abantu 4 nga bafudde.
n'ebbanga lyonna linnamala Mengo ng'abasawo bantutte nga kyakusomerako buli omu yali takirabangako. Basebo ne bannyabo akaseera nenkayitamu Mukama nampa ekisa omwami ono ne gwe mulaba wano mu kaseera kano Katonda gw'amaanyi nga mbonyeebonye nnyo ne mbaako bye mmuloopera. Nina akataka kange eyo gye nnimira. Kakati bwe nafuna akataka ako ne baŋŋamba nannyini lyo nga munene toyina nawe omusanga wadde okwogera naye ekyalo kyonna kimutya. Ne mbeera ku ttaka mazeeko emyaka egisukka 10 naye nga Land Road simumanyi. Omwaka oguwedde wakya ku makya nenfuna essimu ng'eva eyo nga baŋŋamba Land Road akunoonya weegule. Ne ŋŋenda musajja wa Katonda ne musisinkana ne mugamba wompitidde ate nze nga nayagala dde okukulaba naye nga siyina busobozi. Ne twogera n'aŋŋamba kaakati okwegula ekisooka njagala obukadde 15. Bwe yabwogera nenkuba mu ngalo nensa n'ekikkowe eky'amaanyi. N'aŋŋamba naye oli waddeko okusasula mu bitundutundu. Singa osooka n'ofunayo ez'abaana bagenda okusalirako ekyapa kyo. Konze mmeka nti obukadde 2 nenfuna weebwewola nembumuwa. Kakati obutabalwisaayo nnyo bassebo ne bannyabo, omwami nenzija nga musasula mbanguzayo obukadde 7. Nambuuza ye kati ziri mmeka? Konze ebula 7 nenfunyewo 2. N'aŋŋamba kati ez'ebbiri zireete tulabe ekiddako. Kakati eba ebula 5. N'aŋŋamba kati 3 nzikusonyiye leetayo 2 nkuwa ekyapa kyo. Bassebo ne bannyabo, Nakiri owa Evelyn omwezi oguwedde yafuuse Land Road w'ettaka ekyapa kingi 5. Omwaka oguwedde mu Desemba yatabuka. Neŋŋamba Mukama lwakatujja mu bwamulekwa bwa maama myaka 2. Ne taata waffe omutwala nenfukamira n'ensaba. Bassebo ne bannyabo, kino ne baganda bange tebakimanya. Mu Desemba taata ng'atabuse nakubira bafyolwa saaviisi ne mbabuuza singa mbajagala enteekateeka y'obuziiko omuntu wange nina kukola kinaki neetaagisa ki. Bagaye ne baganda bange tebakimanya, bakiwulira ogusooka. Naye olw'okuba maama yali yakava mu bulamu bw'ensi natandika okufuna ekirowoozo ky'okweteekateeka. Ne ngenda mbuuza abafyono kyaba kitaagisa ki. Omukyala bw'amala okubimbuulira n'ambuuzayo omufu ali ludda wa. Konze tannafa naye ngezaako okuteekateeka Mukama singa aba amuyise. Ng'omukkiriza amaanyi gaali gampeddemu. Neneebaza Katonda ono atalya nguzi, taata waffe akyaliwo n'okutuuka kaakano. Ate era tukyamusabira, ate era Mukama agenda kumukuuma ebbanga lyonna. Bannange Mukama byatupisizaamu ebyo byonna. Bangi nnyo abalina okusoomoozebwa okusinga okwo okwempiseemu. Tuyige okwebaza Katonda. Nabalaza abaana bano musembere wano musimbe layini. Nga we musimba nsaba twanirize maama wange Babula Nabitala. Nsaba mami oyimirireko owumire ku bantu bano. Maama wange oyo kalaani wa Paaliyamenti y'omu
kubasalawo entuula za paliyamenti zituula ddi. Omwami ono ye mutabani waffe omukulu abasinga mwajja ku graduation ye. Naye tagenda kubabuulizaako wano, ajja kubabuulizaako eri. Kakati ate n'ataba yekka. Ono nno yanyimbidde happy birthday jjajja. Okwekuzukuza. Kakati n'ataba yekka, ono ye mukamwana wange. Nkuze. Zagenda ne mbaga ndi myaka gya ntondo ne muwakana nkuze. Omukyalo oyo gwe baleeta ye mutabani muwala waabwe. Kakati eyo seeti eveeyo. Kakati ono sembera. Ono mukamwana wange. Mumanyi mutabani wange ali ebweru. Yadda kwoli. Kakati ono ye mwami wange bwedda abambuuza ndi gwe ngenda okumba naye y'ono. Ye mwami wange. Kakati ono nadda ku taata w'ono. Kitegeeza ono taata w'ono. Bitegeerekese. Sembera eno. N'omulala. Mutabani wange. Bawono. Mukwano gw'ono. Mukamwana wange. Ono naye muzzukulu wange. Ndowooza mulaba bwe nkuze. Bwe kiba kyekyo mukube mu ngalo. Buli muntu yenna wano ssebo. Oba ani, oba mubuuliza, oba ani, buli omu ayagala nnyo okumanya emyaka gyange. Naye nze ndi bebi, nzaaliddwa jjo wano, myaka gyange 25. Basebo ne bannyabo, nga bwe nabagambye, Nakiryo wa Evelyn yazaalibwa ng'abaana abalala. Nazaalibwa mu ddwaliro Mmengo. Nedda, Mulago omukadde. Ennaku z'omwezi 27 nga bwe mbagambye olwokuna yabadde birthday yange. Ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omukaaga 1979. Natonya obulamu bw'ensi eno. Era basebo ne bannyabo olunaku lwokuna nawezezza emyaka 45. Ekitiibwa n'ettendo Mukama bimujjire. Nsaba mukube engalo ez'amaanyi ennyo egyo emyaka tebamala gagiweza. Era sebo ekikubu byonna si kwenyumiriza naye kisa kya Katonda. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza Katonda. Nze bwe mulaba wano naliko wano. Naliko wamaanyi. Era sebo mwaze w'ekitiibwa yaliko pulezidenti. Bwe mwakolera omwazalira akatembo wankabi nga nange njagala kujoyininga sente zaabwe ku kintu ekitali kyabwe. Mbategeeza Katonda takubirayo. Ku bibiro asobola okukubirayo. Naye ku bibyo by'okoze takubirayo, asasula. Nyina statement gy'enjagala nkola olunaku lumu Katonda alisasula. Omwana omulengo ogusooka, omulengo ogwokubiri, omulengo ogwokusatu,
alidiramu abantu abo ku mulembe ogwokuna. Nali wano ng'omukulizi nga nyambala n'omuganda wange olumulaba. Era nebaza Katonda. Omukolo oyo mu mulimu ky'abange tabera buli kiseera omukolo. Wano we namufunira. Naye yali wano yali takuliza. Akanya tugenzija wano ne tubeera wano ne tukola wano tugenda ne twanjula embaga ne tugikola wano kakati Katonda n'atuwa n'abaana. Era twava wano ng'omwana waffe omuto eyali pasiponi eri wa myezi esatu awo beena ne tugenda mu buweereza obulala. Olwaleero ayinza okuba nenkana kubanga ali mu siniya kakati ku ntebe senior secondary school. Nyoga nange mbire obubongo bwakyo sigemaanyi ga leero ebyolwaleero byalwaleero Katonda atadde omukisa mukulu olwaleero era ngukwa genda nabo olingira Yesu genda nabo olingira Yesu baana omwiko omuganda agendera omukisa kubanga ekyakulesono fekka twebeerera fekka munabeleba genda n'omukisa gwa Mukama. Katonda akusitule genda n'emirembe gya Katonda. Katonda akusitule genda n'okwega kwa Katonda. Katonda akuleme ategere kyengamba zino sente muzimpera zokyo kimanyi nti enkozi erimu amagezi. Genda n'ekisa kya Katonda, genda n'amaanyi ga Katonda, genda n'emirembe gya Katonda, genda n'obulungi bwa Mukama. Bw'olaba ng'ebizitola Katonda tannalemererwa, Katonda tannalemererwa, Katonda tannalemererwa. Atali kusa nnyo bw'oba okyasobola okwaba, okyasobola okutunula, okyasobola okutambula, okyasobola okukwata, okyasobola okukola kyosobola okukola kikole. Katonda ekisa kingi alikusa nnyo. Genda n'embala, genda n'omukisa gwa Katonda, genda n'emirembe gya Katonda, genda n'omwangazi wa Katonda. Abanaagolokoka gy'oli Katonda atekewo empaki. Abanaagolokoka gy'oli Katonda atekewo empaki. Ebinaagolokoka gy'oli Katonda atekewo empaki. Oba onooba ozaala, oba onooba ofumbirwa, oba onooba ogula ttaka, oba onooba mu byabufuzi ebinaku zino ne tulimu, oba onooba mu biyiwa byonna bya Buganda oba bya Uganda, oba onooba mu bya kyaki nga ffe tufaanana ennaku zino mubiraba mu mawulire, ekyo sinnakuyo. Genda n'emirembe gya Katonda kubanga Kristo agamba tube n'emirembe. Mukama yabyogera.
Ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno 2024 kubanga tuludde nga tulwesunga naye tubeebaza mwebale nnyo mwebale ddala obutatuyiwa tukubire tubagiri baffe mu ngalo mwebale nnyo mwebale ddala okujja ate mu bungi nkakasa bebi waffe nkakasa nti buli kuwaise yenna aliwa oba oliawo n'abalala bakyali mu kkubo naye mmwe abaliwo baniriza mwebale nnyo mwebale ddala mwebale okutwagala mwebale okwagala Nakiryowa Evelyn mwebale okwagala Nakiryowa kubanga bwe mumwagala ate n'ekkanisa eno bwekola ki ate mutwongedde okumanya ti Nakiryowa muntu waki w'abantu omuwala oyo nze mweyitira muwala kubanga bannanga atukola bulungi twagala okubategeeza bannanga abazze olwaleero wano ti Nakiryowa atukola ki tukwebaza we balinyo balire ddala ebiwaleero twagala era okulamusa taata waffe waleero bankola okuva ku bbalaza kutuuka ku Lwokutaano naye ku Saturday ne Sunday bampa emikolo ena gye nnina okubeera banyina okubeera bantu babeere era bwe mba wano ngenda kugulawo mpaka z'amasaza wali ekyaddondo minisitule bwetyo bwetambula erimu obwogezi erimu amawulire erimu n'okukunga abantu njagala okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gyali alamula Obuganda era bwe tuwulira ekyo ekituzaamu amaanyi kituzaamu essanyu emitima gyaffe ne gitereera Obuganda bwe tubugoberera abantu abasinga balowooza batandika ne Kabaka Kintu naye Obuganda bwali bwesudde amabanga nga babuyita muwawa waaliwo abafuzi ab'ebika abaaliwo mu kiseera ekyo naye Kabaka Kintu bw'ajja amaze okuwangula Bemba Musota atuula ku lusozi wali ennono asalawo nti okuva olwaleero tutuule tubage constitution etambulirako n'okutuuka olunaku lwaleero mu bintu ebisatu ebyasalibwawo emyaka egyo egiyise emingi ddala mwe mwali okukola amasiga asatu Obwakabaka kwe butambulira n'okutuusa ku lunaku lwaleero ng'amasiga agasatu mulimu oli olulangira oluvaamu omulangira ali engoma Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'abalangira bonna essiga eddala mwe muli bajjajjaffe abataka ndabe Katikkiro wano ow'ekika awo bonna n'omukulu w'ekika waali bagwa mu kkowe eryo ery'abataka bajjajjaffe ab'obusolya era be bakuuma ennono zaffe obuwangwa bwaffe bakola omulimu munene nnyo mu bika byaffe essiga eddala eryokusatu ate nalyo nga kkulu ddala essiga erivaamu abaami abakulembererako Ssaabasajja Kabaka nga Katikkiro yabakulira mulimu ab'amasaza mulimu abaweereza ngono w'eggombolola n'abalala ku miruka amasiga agasatu gakola kannabwala kulaba nga Obwakabaka butambula erimu bwe liyuuga amalala tegasobola kutambula ennono bwe baasalawo amasiga ago galina buli omu emirimu galina okukola bajjajjaffe abataka bakola omulimu munene nnyo
abaami abaweererezako beene tetusobola kwefuula balangira kubanga beene asiima busiimi walaba nga kati kwesikoze bulungi mulimu gweyampitira asiima n'empumula ate nembeera musanyufu awo nno bwetugoberera ebintu ebyo tujja kusobola okutwala Buganda maaso. Ennaku zonna olabye ebintu ebize bibeerawo nga abavubuka boogera kiri tebagoberedde ennono ezo, tebagoberedde buwangwa buffe obumanyikiddwa. Abaganda tulina ebintu byetulina bikatwekisize kyetugamba nti kino mukadde waffe kitaffe mulwadde tebavaayo ne bakyasambuza, tebavaayo ne bagamba leero tumuwadde panado 2 ekyaddemu wa panado 3 ebyo tusirika era obuwangwa bwaffe buzze butambula. Bagamba enkula y'omutwe gwe ekuwa ensalira y'emibiri obanga nze ow'ekiwalata nga yazizza maaso g'otambula nzamu kati era omuntu omulala n'agamba kuba wakulya kikere olira ddala kisava olire wakuma nti gwe wali ekikere nga mutuufu walya kisava. Bwe tugoberera ebintu ebyo tumanya obwakabaka kutambuzibwa butya, ani atubuulira ki ekigenda mu maaso, then tumuwuliza tutula mu kabinet ne twogerezeganya naye n'atubuulira embeera nga bwe tusabe ffenna akomewo ebwabo bwe nga mulamu bulungi ate asobole okulamula Obuganda. Tuzze okujagulizaako munnaffe ono badde n'emirimu mingi naye ŋŋambye era nyina okujoola Nakiryowo. Nakiryowo twasisinkagana nga nakava mu yunivasite erali nkulembera abayizi ku yunivasite nga sipiika nga tuli mu kibiina ekyefaananyirizaako wano kuba tukwataganya bitya manyi bagamba ekintu ekibaamu kiragala kiba kirungi nnyo kiba kiramu kiba n'amaanyi ate luluganda bwe kiba muyiro kiba kigunda. Ebyo saagala kubyogerako naye ekibiina ekyo kyetwalimu naye yakola bulungi nnyo, yali muweereza ate kyemwebazaamu ekyensuso nti abakyala basingayo bagenda mu byobufuzi bonoonekerayo batera okwagalana n'abaami batera okukola biki naye Nakiryowo teyalina kintu ekyo, yalina empisa ate ng'akola ebyobufuzi ebirungi. Bwayogedde ku nkula ye eyange eyawukanira ddala n'eye yayogedde ku nkumbi tetwalina nkumbi twakuliraawo nateete ng'omulimu gwe tukola kusiba ddagala lyaffe eryakyapambalaasi abamu limumanyi nnyo nga bw'ofuluma ewaka waliwo factory ya kyapambalaasi waliwo esiba obuwunga bayita malidaala nga gyemirimu ffe tetukola naye gwabanga ku nkumbi ne tuddayo ku kigambo omukulu kyatubuulidde nti oba oyiseewa Mukama aba alina enteekateeka gy'akutegedde naye tukwebaza tukusaba ogende mu maaso n'obuweereza ku CBS wamu ku bitongole by'entwala era otera okuŋŋamba mukama wange gira emirimu nange nja kufuba okulaba nga tukuyamba ogende mu maaso. Obuweereza obwa Ssaabasajja Kabaka Ssebwangu nze mpeereza emyaka kumpi 2 mpeereza nga ssentebe w'abavubuka ne mpeereza ekyaddondo n'abakulu bano naze ssentebe atwala abavubuka bonna. Ssaabasajja n'asiima ate n'embeera akiikira abavubuka mu lukiiko olukulu lwa Buganda. Naye mu buweereza obwo nali sisasulwa naye nga nkeera ku makya negenda nkola emirimu ekasanga tulusawo muno otambulawo. Omukyala yatukanga ekiseera n'aŋŋamba naye buli ssaawa ntegekera ekkanzu okomawo ngalonsa bintu byakabaka ebyo sibitegeera bulungi nnyo ne mugamba guma bwe bampa okubeera omukiise w'abavubuka mu lukiiko olukulu lwa Buganda ne mugamba edda nno bakuweerako n'amataka bakuweerako naye kati kuno ofunye eki kyebakuweererezaawo ne mugamba guma bijja Ssaabasajja akyatetekanya ne tuweereza. Naye bwe nafuuka minisita kyali kirungi nnyo kuba minisita lwakyala wiikendi batera okumpa embuzi ogo kati buto ngiteeka bwetaaga leero ombuzi ogabako eno leero nkoko leero tooke naye eddala ligenderaku alaba minisita era amamotoka nabiki ebyo byonna obumiikiriza olinabeera abagumiikiriza mu kikyona kyetukola osobola okutuuka kulyengedde. Nja kusaba obeere mugumiikiriza mu bintu byonna byokola okuyaayaana abavubuka ennaku zino bayaayaananya bayakafuna omulimu atandikirawo okubba si mwerufu n'akatono ate omuntu wabba ennaku zino abavubuka bagamba oyo mugezi buli omuvubuka ono mugezi kyokka bye enjogera gye baliko. Tulina okubeera abeerufu mu mirimu gye tukola, tulina okubeera abamalirivu, tulina okukola n'okwagala buli lwokola n'okwagala tokoowa n'ayogera kinaaleka ki kulwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka awamu. Pero
wano makunale omukolo kususe basebo mazima wetwali tukusubira kino sikirabanga nange ekitibwa kiteeri mukama banangerengere kiri wano ate omala tunulenga wali kulyakusanyuka kujaganya dale kiri wano kisuse banange guno mukolo guno mukolo banange ndo mbaga embaga ddala ddala semabaga
okutegekeka ate n'okulembera ku bantu. Ivo oyo nze bwe nali kansala wano nga mumaze okunnonda aba wano be bawala be nasooka okutambula nabo nga muwala muto naye ng'atumikako muwala mukkakkamu muwuliriza ate ng'omulaba nti oluusi oyinza okanaye anampulira munnange mugonvu Mukama yakuwa ebirabo ebyo n'obeera mukulembeze ne tutambuza ebintu byaffe byonna lwakuba Mukama akyagaanye okukkiriza essaalawo yaffe ey'okukyusa obukulembeze mu mirembe. Abantu tuli mu kunyigirizibwa bannange naye tugezezzaako okulwana ennwana ennungi. Kale nno n'olwekyo essaala eyo Eva ngikusabira olabeko ku buyinza obulala obunaababuzeeko. Ssaabasajja Kabaka.
she's an activist mu mutima ogwo era yensonga n'embaga ye yasazeewo agiteeke wano kubanga ye ne Kristo batambulira waki wamu mu nsonga. Myezi okukola ebibuuzo bya P7 naye ne ŋŋamba si kaaki batutulugunyiza ekimala ne tujja. Nze erinnya lyange ssebo omubuulizi bw'ogenda mu UNEB P7 na registeringa emirundi 2 kubanga ogw'omukyalo na registeringa ne situula ate nenzira e Kampala nentuulira e Kampala. Senior 4 na registeringa emirundi emeka 2. Ebibuuzo byali bibulayo ebbanga ttono. Senior 4 yonna gisoma nkuze. Ebibuuzo byali bibuzaayo emyezi nga giijo ne bankwata ne bansiba ne bantwala e Bugerere. Ne mmalayo emyezi 6
naye nga ndi mu kkomera nagamba abasirikale mbeegayiridde waakiri mu ntwala awantu wensobola okukolera ebibuuzo waakiri ntuule nfune certificate eyo kubanga temumanyi kitegeeza kweweerera ng'okuze obeera weerekereza bingi obeera oteekamu kinene naye abasirikale ne bagaana ogwo omulundi ne gumpitako lwakulwanirira kabaka wange tebansibira bubbi kwali kulwanirira kabaka kubanga nze nakuliramu ekikoosi ky'abavubuka ekyali kizimbe ekiyitirirwa e Bugerere okwaniriza Ssaabasajja Kabaka era bankwatira Bugerere. Bwe twamaliriza Mukama nga nnyambye ne banta naddamu n'ensoma ate bupya nenziramu ne registeringa bupya nenkola senior 4. Mukama mwabeeredde omulungi ono ow'ekisa Yesu wange bwe ntendereza emisana n'ekiro ate ne bikomawo nga nkoze bulungi. Ne ngamba oba oliawo Mukama yategeera ku luli nti nja kugwa n'ayingizaawo ekkomera n'amanya olina kuwangula luvannyuma so teweekulagizanga mu mbeera. Bwe namaliriza bassebo ne bannyabo ne ngamba ebyannema mu buto nnina kumala nabyo mu bukulu. Ne ngenda ne njoyininga Namasuba College of Commerce gye nafunira certificate mu counseling and guidance. Bwe namaliriza era ne ngamba kino tekimala kuba nalina ebirooto byange ne nsoma diploma era mu koosi y'emu era nayo ne ngiwangula. Ne ngamba diguli nga bwe nnemye Mukama nteekaako ekisa diguli zirabikire mu baana bange. Bassebo ne bannyabo omwami oyo jangu wano abasinga abakyaki mwaliwo mu 2022 yandeetera diguli mu nju era nsula nayo. Ate ne neebaza Mukama kubanga abaana bangi bamala okusoma ne babulwa ebyokkola owange baamutikkira akola era nakati byeyasoma ate si byakola. Yali yakakola gy'akola ali mu Rose Form yali yakamalayo emyezi 6 nandeetera ekirabo kiri mu nju ewange nakitimba nga yabadde omukozi w'omwaka oluvannyuma lw'emyezi 6 ne bamuwanga ye mukozi w'omwaka mu kitongole. So bassebo ne bannyabo ne bagayo ebintu ebiri ku mutima gwange bingi nga natandise kubyogera sola kubimalayo. Mukama nkoledde ebyekisa ne ngamba diguli ezannema kazirabikire mu baana bange era nnonwana kuba n'omwami oyo gwe mulabye oyo alazeewa ye oyo yimirira Mr. Mulyowa bawuubireko omwami oyo naye ali mu P4 tutwaliriza. N'omwoyo mutukuvu amina. Cheza for yes. You look so beautiful tonight. You look so beautiful tonight. Celebrate tonight. You are amazing. So beautiful tonight. You are the queen.